الحمد لله حق حمده وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم أصلي وأسلم على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumutendereza Allahu tabaraka wa taala, nga wakitiibwa Allah tumutendenga lubeerera, olw'ensonga yatuukanye yasaana okutendebwa ebbanga lyonna. Ne tuzzaako okusaayira kw'ekitiibwa nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, oyo omusaaliranga lubeerera olw'ensonga agwana okusaalirwa olw'okwagala okungi kwe yalina gye tuli, ng'olwaleero nze naawe tulabikira mu bifaananyi mwe tulabikira lwakulafubana kwa mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nabo si bamwogerako tosirikanga, wabula ekigambo kiba kimu nti sallallahu alaihi wasallama. Nzizizaako okukuutira omwoyo gwange n'ejamma okubanga tumutya Allah, tumute wa kitiibwa Allah, olw'ensonga yenna n'awangaala mu nsi n'atuuka okugivaamu nga tamutidde wakwejjusa. Kyeyagamba imaamu nti man lam turahil bizadin min attuqa, yenna n'awangaala mu nsi ne yeejolonga n'ateesibirira ntanda ya kutya Allah, yagamba nti walaqiita bada almauti man qad tazawada, wonaamala okufa ogenda sisinkana abantu nga bba entanda eyo bagyesibirira. Amakulu bawangaala mu nsi nga Allah waabwe bamutya. Agamba nti nadimta ala anla takuuna mithlahum, emirembe gy'onaabasangamu, ebirungi by'anaaba abawadde Allah, ogenda kwejjusa ogambe nti nze lwaki sibafaananako abo? Yagamba tojja kubafaanana. Lwaki? Lahum zaadun, basisinkana Allah waabwe nga beesibiridde entanda, wa anta bighairi zaadin, ate ggwe omusisinkanye Allah wo nga tolina ntanda gye weesibiridde. Nabwe tuwangaale nga tumutya Allah, tuleme kubeeramu abo abejjusa. Olwakadde mukkirize tugende direct ku musomo. Olwaleero tugenda kwejjukanya ku kiyitibwa sulhu al Hudaibiya, endagaano gye yasayininga omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ng'agisayininga n'abatali basiraamu, oluvannyuma lw'okuba nti baali bamugobye mu Makka nadda e Madiina, emyaka ne wayita 6, yadda n'asayininga nabo endagaano, ng'era yagenda ogisayininga yali azze kukola umura gye baamugaana okukola, n'asayininga endagaano eyitibwa suluhu al Hudaibiya. Agamba nti lamma tatawarat aldhuruf fi jazirati alarabi ila haddi lkabiri lisalihi lmuslimin, obusiraamu bwe baamala okuba nga busansaanye mu kyondo kya Buwarabu, ng'abasiraamu batandise okufunako akalembereza, nga batandise okweyagalako, abasiraamu baweze bangi, obusiraamu bweyagala, olw'ensonga okuba nti baali mu bulamu obutali bulungi oluberyeberye, bwe baafuna ku mirembe batandika okweyagalirako mu nsi yaabwe side y'e Madiina. Kyova olaba Aba Hurayira bamunyumyako, lunaku lumu bamusisinkana akutta akatambaala asiimuula entuuyo ze, n'akatunuulira n'akaaba amaziga. Bamubuuza nti kiki ekikukaabya? Namugamba nti kaaliko akaseera ng'akatambaala kano koolaba nga tukanoonyeza kukatungiramu mu ntulugo yayambale, naye nga tekalabika. Naye saagamba nti baamala okufuna eddembe lyabwe, abasiraamu beeyagala, balinako obwogerero. Agamba nti akhadhat taraia alfathi al azam, batandika okufuna endowooza ey'okuba nga baddayo e Makka, beddiza ekibuga kyabwe, baddemu babeere nga bakiggulawo. Agamba nti wanajatu dawata al islam tabidu shaian fa shaia, n'okuba nti bongera okunyweza obusiraamu, bongera okubusansaana, batambula step ku step babeere nga basansaanya obusiraamu bwabwe. Agamba nti wabadaat tamhidat iqrar lihaqi lmuslimin, ne batandika Okuba nga beegezaamu baleeta zitakibiira ez'enjawulo, butabe tunayingira ekibuga Makka, tugenda kiyingira nga twogera ekigambo kino. Nabazze bamala okuba nga bali ku ekyo, nga balina essuubi essaawa yonna nti baddayo fi Masjidi Lharam, wali e Makka we baabagoba olw'ensonga abasinga gye baali babazaala. Agamba nti alladhi qad sadda anhu lmushrikuuna mundu sittatu awam, eyo Makka gye baali babagobamu ebbanga lya myaka 6 nga tebagiriimu. Nabase bafuna endowooza eyo. Lumu yali yeebasa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ara fi lmanam, kyava yalaba mu kirooto kye bwe yali yeebase, wahuwa bilmadina, era ng'ebyo abiroota ali mu kibuga ky'e Madiina, annahu dakhala huwa wa ashabihi lmasjidi lharam, ne yeeraba nga ye ne basahaba be bagenze ne bayingira ekibuga Makka, ne bayingira Masjidi Lharam. Naye eraba Nabbi wa akhadha mafatihi lkaaba, n'alaba ng'akutte ebisumuluzo bya Kaaba, amakulu efuuse yaabwe, baddembe okuyingira. N'alaba basahaba be wataafu watamaru, ne bagyetooloola Kaaba ne bakola umura. Agamba nti wahalaka baduhum wa kasara baduhum, abamu ku bo ne basalako enviiri zaabwe ne bamalako, abalala bo ne bakendeezaako bukendeeza, amakulu bamaze umura zaabwe. Wamala okuba nga abireose ebyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fa akhbara bidhalika ashabih, bwatya ku makya n'abinyumiza basahaba be, fafarihu, bonna ne bafa essanyu olw'amawulire g'abawadde, wahasabu annahum dakhilu lmakka amihim hatha, era ne bafuna essuubi n'endowooza nti bagenda kuyingira mu kibuga ky'e Makka omwaka ogwo gwali bagambiddemu omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nabbi wamala okuba nga bibagambye basahaba, ne bafuna essanyu eryo, ne bamanya nti bagenda kuddayo ewaabwe gye babagoba. Wa akhbara ashabahu annahum mu'tamiru amihim hatha, era Nabbi naye n'abasanyusa n'abagamba nti omwaka guno tugenda kugenda tubeere nga tukola umura, amakulu mugenda kuddayo e Makka. Agamba nti fatahajjazu lisafar, bonna ne batandika okwetegekera olugendo, buli omu n'afuna by'anaatambula nabyo ngadde e Makka. Wastanfara alarabu waman hawlahum min ahli lbawadi, ne batandika okutegeeza ku Bawarabu n'abo abaali bali balinaanye ab'omu byalo, ne babagamba, abanga Abasiraamu abali eyo, tugenda Makka, mujje mutwegatteko. Naye nga tebannatambula, yabalaamira omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'abagamba, tuddayo e Makka, naye tewaba n'omu asitula ekitala, amakulu tutambule butambuzi. Liyakhruju ma'ahu, bonna abanaafuluma naye, abakkiriza okugenda naye, teri asitula kisala n'omu. Fa abdaha kathirun min al arab, ebika by'Abawarabu ebyenjawulo ne bijja nga bibeegattako, abalala ne bagaana ne basigalayo. Fagasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama thiyaba, Nabbi n'abeera abaleeta kwoza ngoye ze, naye kibali bategeeza n'ayambala abeere ng'agenda ku lugendo, tekwali kwoza. Walaqiba naqatahu lkaswa, era ne yeebagala ensolo ye, eŋŋamiya ye eyo yali eyitibwa Alkaswa, lyerinnya ly'eŋŋamiya y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wastakhlafa ala almadina Ibn Maktum, Madiina n'aleka ng'agisikizza gwe yaleka abaagikuuma alabe ebitambula mu Madiina, yayitibwa Ibn Maktum, yali muzibe, oba gwe bayita Numailatu Allaithi. Sahaba oyo ye sahaba Allah gwe yanenyezaako omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam essuula egamba nti abasa watawalla an jaahu l ama. Yoyo sahaba Nabazzo gwe yalekera ekibuga ky'e Madiina, n'amugamba nti gwe oba okikuuma ebbanga lye tunaamala nga tetukiriimu. Wa kharaja minha yauma thnaini gurrata Dhulqaada, era baafulumamu olunaku lwali lwa Mande ku ntandikwa y'omwezi ogwa Dhulqaada, guba mwezi gwa 11. Wa ma'ahu zawjatu Ummu Salama, omubaka mu bakyala be yatambula ne mukyala we ayitibwa Ummu Salama, gwe yagenda naye ku lunaku olwo, fi alfi wa arba'umia. Ng'atambudde ne basahaba 1400. Abalala baleeta basahaba nti baali 1500, naye nga namba yonna gye tugenda nayo terina buzibu. Wa ma'ahum saifu lmusafir, era nga batambudde n'ebiso bino ebimpi bye bayita biso by'abatambuze, abamu babiyita assaifu fi lqarni, bye bitala bye batambula nabyo, si byakulwana wabula kiba kyakwetaasa bwetaasa singa oba okyetaaze. Agamba nti wataharaka fi tajahi Makka, ne batambula ne boolekera olugendo okuba nti boolekera ekibuga kya Makka. Naye agamba nti falamma kana bidhilhulaifa, bwe batuuka mu katundu akayitibwa Dhulhulaifa, awo we batuukira bahaja bagenda okukola hijja, bwe batuukira awo we batuukira ne bajjamu engoye ne baleeta nniya z'okuba nti bayingira mu mikolo gya hijja. Nabese batuuka awo, qallada alhadi, balamba ensolo zaabwe zibagenda okuba nga basaddaaka eri nga bamalirizza emikolo. Ensolo ezo bazirambiranga awo, era n'ababbi abajjanga okubba ensolo ebagisanganga nga nnambe, ezo tebazibbanga, bamanyanga nti ebyo birabo bya Katonda, nga babireka awo. Nabese batuuka awo ne balamba ensolo zaabwe zibagenda okuwaayo, wa ahrama bil umra, ne bayingira mu mizizo gya umra ne batandika emikolo okuba nti boolekera e Makka. Bamala okuleeta enniya eyo ng'ekibakozesa ekyo, liyamana nnansa min hawbihi, abantu bali abali eri gye balaga baleme kubaleetako lutalo, bamanye nti bano bazze na mirembe, tebazze kubeera nga babalwanyisa. Agamba nti wabaatha baina yadaihi aina llagwi min Khuzaa. Ebaamaliriza ekyo, omubaka kyava yasindikayo mbega agende ababuulire kiki ekiri mu Makka, bategedde tujja bali kuki. Era ng'omusajja oyo yali ava mu kika ekyaba Banu Khuzaa. Nabbi wamusindika ye n'abakulemberamu n'agenda omubaka, ne bajja mpola mpola ne basahaba, hatta idha kana qariba min Usfan, okutuusa ebasembera nga bali kumpi n'akatundu akayitibwa Usfan, ataahu aina llagwi, oli gwe yasindisa okuba ng'alaba ekiri mu Makka, kyava yakomawo awaali omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tugambe tuli kwogera ku suluhu al Hudaibiya, tuligenda munko sipiidi olw'ensonga mpanvu. Nabakiso we yakomawo waali nga banatera otutuuka mu katundu akayitibwa Usfan, faqal, n'amugamba nti inni taraktu Kabu bun Luayi qad jamaa laka al ahabish, nti ndese omusajja gwe bayita Kaabu mutabani wa Luayi akusoloozezza be bayita ba ahabish. Ahabish biba bika by'Abaarabu ebyenjawulo, ab'emisaayi egy'enjawulo, abasoloozezza bonna kyendese emakka eyo. N'amugamba nti kad jamau laka jamuan, bakuŋŋaanye era nga bonna bakuŋŋaanye ku lulwo, wahum muqatiluuka wasadduuka ani lbaiti, era ng'ekibakuŋŋaanyizza baagala kukutta na kukulemesa kubanga otuuka wali ku Kaaba w'oyagala okugenda. Bwe yakiwulira ekyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'asolooza basahaba be, waabasolooza bonna wamu, olw'ensonga yali tasuubira Bakuraishi kuba nti bamukuŋŋaanira bamulwanyisa ab'omu Makka. Waqal, n'abagamba basahaba nga abasoloozezza, yabagamba nti atarawuna, mulaba mutya, namiilu ila dhalali haulai aanuuhum fanusibuhum, nti mulaba mutya bwe tugenda kwabo abatulemesa okuba nga tuyingira ekibuga gye twagala okulaga, tubalwanyise tubatte? Amakulu mulina ndowooza ki? N'agamba nti fa in qaadu qaadu mutuilin mukhzinin, nti oba si kyekyo, endowooza yange nze gye nnina, tugende we bali, we tubatuukako ne wabaawo ayimirira oba ne basituka, tubalwanyise tubatte bonna bonna. Bwe tunaagenda okuba nga tugenze n'endowooza y'okubalwanyisa, tujja kubatta bonna. N'agamba nti wa innaju yakun qata'aha Allah, yenna anaawona ku bo nga tubakozeeko olulumba olwo, Allah y'anaaba amutaasizza, amakulu ng'amujjeerezza. Ebyo bibiri abiwadde nabbi ndowooza ze. N'abagamba nti am turidun an namunna hatha albaiti faman sadna anhu qatalnahu, n'abagamba nti oba mwagala tukwate ekkubo tutambule Nga twolekera wali ku Kaaba, yenna aneekiika mu maaso gaffe oba mu kkubo lyaffe gwe tugenda okuba nga tutta. Yabigamba ebyo bya sahaba bonna ne basirika ne bamutunuulira nga teri amwanukula. Abagambye bano abatuganye okukola okugenda ku nnyumba ya Allah tubakolere ki? Tubatte bonna bonna oba tubalumbe tubanoonye gye bali, we basituka otulwanyisa tubatte tubalwanyise? N'agamba oba tukwate ekkubo nga twolekera ku Kaaba wali, tetulina gye tudda walala, yenna aneekiika mu kkubo lyaffe gwe tuba tutta. Basahaba be basirika. N'agamba Abubakari Siddiqi radiyallahu anhu, yamugamba nti Allahu wa rasuluhu alam. Yamugamba ensonga eyo gy'otugambako ekituufu ffe tetumanyi, naye Allah n'omubaka we be bamanyi ki kye tuba tukolera abasajja abo. N'amugamba nti innama jina mutamirin, fe ekyatuleese si kulwana n'ebitala tetulina, wabula twazze kubanga tukola umra. Walam najiu liqitaali ahadin, tetwazze kubaako na gwe tulwanagana naye yenna, tetulina gwe twazze kutta. Walakin man hala bainana wa baina albaiti qatalnahu. N'amugamba Abubakari, naye mu bigambo byo nnina kyenguzeemu, yenna aneekiika wakati waffe n'ennyumba mu kkubo lyaffe, aneekiika wakati awo n'okugenda ku Kaaba, oyo ye tujja kumutta, tujja kumulwanyisa. Basahaba ebaabulira ebigambo ebyo nga biva mu Abubakari, farahu wakabbaru, ne bawulira nga buli omu emirembe gikomyewo, assa ekikkowu, era ne batandika okuleeta takbiira, amakulu ne baddamu amaanyi. Wakanat Quraish, naye ate Abakuraishi lamma samiu, we baamala okuba nga bawulira bikhuruji nabiyi sallallahu alaihi wasallam, nti afulumya omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akomawo Makka ajja gye bali, aqada majlisa al istishariya, baatuula ne bateekawo olukiiko olw'amangu mangu awo ne batandika okuteesa tukoze tutya. Bwe baatuula mu lukiiko olwo, faqarrarat fiihi saddi lmuslimina an lbaiti kaifa ma yumkin, ne bakkaanya mu lukiiko lwe baatuulamu nti tetugenda kukkiriza basiraamu kugenda ku Kaaba ye baagala kugenda, tujja kukola kyonna kyonna ekisoboka. Fabuida an arada sallallahu alaihi wasallam, kyava omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne batandika omuteeseza tubeere nga tumukuŋŋaanyiza al ahabish, biri ebika by'Abarabu ebyenjawulo bye twayogeddeko, ne babisolooza ne batandika obissa mu bitundu ebyenjawulo. Nawe so nabbi wawulira ekyo ne basahaba baali nabo nti kye bakoze bonna banywera bunywezi nga bwe baali, nga tebatidde kuba nti bagenda kubatemaatema, n'awamu n'okuba nti tebalina bitala bye basitudde, wabula balwanirira kimu, ddiini ya wakitiibwa Allahu tabaraka wataala. Nawe so basahaba bwe batambula ne babeera nga boolekera okuba nti bagenda eri Kaaba, waliwo omusajja omu yali ayitibwa Kaabu bunu Luayi, yatambula n'eggye lye. Bw'atambula n'eggye lye ne bagenda mu katundu akayitibwa Dhiituwa. Bwe baakatuukamu mu katundu ako akayitibwa Dhiituwa, bo ne babeera awo ne balinda omubaka nti waayitira wano ffe tatuwona. Agamba nti wa anna miata faris fi qiyadati Khalid bun Walidi, ate miataini lfaris, waaliwo enfalaasi 2000 ng'ate zo zikulemberwa jeno yali ayitibwa Khalid bun Walidi. Ebiseera ebyo yali tannasiramuka, nabwe yalina enfalaasi 2000 nga zirindiridde omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Naye nabbi we yabiwulira byonna nti Khalid naye amweteeze, n'agamba tugende, oba tusisinkana Khalidi gwe tunasisinkana yenna gwe tuba tusisinkana. Nabesiso ne batambula basahaba ne boolekera ne basisinkana ejje lya Khalidi, n'amutunuulira, ejje lya nabbi limufeesinze, ne Khalidi nabo ne bamutunuulira. Bwe beetunuulira, faqama bifurusanihi, bonna ne bayimirira, buli omu n'atunuulira munne, naye nga tewali ggye lyodda lirumba linnaalyo. Amakulu bonna beetunuulidde, buli omu alinda asimbula sayidi eri nabo babeere nga babiŋŋanga. Naye babeera awo ng'amagye abiri gasisinkanye ne bayimirira. Waraa Khalidu al muslimin, Baamalawo akaseera kaali kanene. Khalidi n'atunuulira abasiraamu fi salati dhuhuri. Essala ya dhuhuri we yatuuka, Khalidi we yalaba ng'amagye gasimbaganya amaaso gombiriri, tewali asegula kigere kulumba, nabo tebalumba. Khalid n'akwata amagye ge n'atandika okubalagirira ku makubo agatuuka amangu mu Makka, amakubo ago ag'okumpi. N'agamba, mmwe mugende mutaayize eno, mmwe mugende mutaayize eno, mutaayize eno, we bajja eyo mutuyita buyisi. Wamala okugasansaanya, sala ya dhuhuri etuuka, omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'agamba basahaba be nti mweteeketeeke tusaale essala ya dhuhuri. Era ne bayimirira bonna ne basaala essala ya dhuhuri. Bagisaala, n'abatunuulira Khalidi abasiraamu. Waraa Khalidu lmuslimina fi salati dhuhur, Khalidi n'atunuulira abasiraamu nga basaala essala ya dhuhuri. Faqal, yayogera ebigambo bino. Khalidi yali tannasiramuka ebiseera ebyo. Yagamba nti laqad kanu ala gurratin, yagamba nti naye abasiraamu bano nga balina omukisa, nga bannamukisa nnyo. Nagamba nti law kunna hamalna alaihim la asabna minhum, nti singa mbadde sisansaanyizza magye gange nga ngajjeewo wano nga tukyaliwo ffenna tukyawera, twandibadde tubalumba ssaawa eno ne tubatuusaako obuzibu. Awo ku sujuudu wansi oli oluvunnama, emitwe twandigitemeddeko awo, tewali yandivuddewo, buli omu n'avunnama paka yauma alqiyama. Agamba nti thumma qarrara, Khalidi bwe yalaba ekyo, yali yawangaalako nabo, namanya nti basaala dhuhuri, wayitawo essaawa ntono nnyo asiri n'etuuka. N'agamba nti kati thumma qarrara an yamiilu ala almuslimina wahum fi salati al asr. N'abaera ng'anywerera ku nsonga ye, n'agamba nti kambalinde mu sala ya asiri, tubeere nga tubatemako emitwe bonna. N'ayita amagye ge gonna gakomewo, nagamba bwe banagiyingira tugenda bagwira mailata wahida, tubagwire omulundi gumu, tubatemetemeko emitwe, bajja sigala awo, tubeere nga tubawonye bonna mulundi gumu. Era abasiraamu baba bakyali awo batunuulidde ejje lya Khalid, tebasiguka. Esswala ya asiri n'etuuka, ate nga balina okugisaala, naye baba tebannasaala sswala ya asiri. Walakinna anzala llahu hukum salatu lkhawf, wakitiibwa Allah nassa ennamula y'okuba nti osaala esswala ey'okutya. Aya eyo eri mu suratu Nisa, yagamba nti wa idha kunta fihim fa aqamta lahum ssala. Aya mpanvu, nti oba mu bo noyagala okuyimirizaawo essala, ekibinja mu mmwe kiyimirire kisaale, ate ekirala kibeerawo ku mabbali nga kibakuuma. Bano ebamala okusaala, ababadde bakuuma ate nabo badde basaale, ne bali abasadde babeere nga babakuuma. Esswala bwe mutyo muba mugisaala. Nabiso Khalidi agamba bali nti asiri we bagiyingirira awo wekaggweramu nga tubatta bonna. Khalid agenda olaba abasiraamu bayingira mu asiri, ne balonda ejje eddamba, abantu ng'ebikumi 400, ne beetooloola abasahaba abasaala. Khalid n'agamba nti ate bakoze eki kino? Kyova olaba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bonna yali abasinga obukodyo bw'olutalo. Era bye baakola ekyo, fafatat furusa Khalid, akakisa Khalidi kabadde alina ne kamuyitako. Ate waamaliriza okusaala, nabbi teyeŋŋanga ggye lya Khalidi, wabula wa akhadha tariqa wa ara baina shuabi, yakwata ekkubo eryewala ennyo lye baali batamusuubira kubanga ayitamu. N'abanga gano ge bateeseteeseeko amagye bamanyi waanaayita, n'abanga atedde alireka Makka, n'asooka n'abanga agiviira n'okugiviira, n'akwata ekkubo lyewala ennyo min asfali Makka, eryewala ennyo ne Makka. We yatambula omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ng'akutte, agamba nti wasalaka bihim dhata alyamini baina dhahari alhamdi, yakwata ekkubo ng'adda ku ddyo, ekkubo enaayolekera amakubo amazibu ennyo agaalimu enzizi, ng'akwata ku sayidi y'oluzzi, fi saharai thaniyati lmoral, mu lusenyi oba eddungu bwe baali bayita thaniyatu lmoral min asfali Makka. Lyali wala nnyo ne Makka, nga tebasuubira muntu ajja Makka ng'ava e Madiina okuba ng'ayita eyo. Lwaki? Aba yeekooloobezza nnyo. Nabo se baatambula ne bayitira eyo. Wamaara bitanim. Ne bayitira mu katundu akayitibwa Tanaim. Tunoonya kye bayita suluhu al Hudaibiya. Ne batuuka mu katundu aka Tanaim. Wasaara sallallahu alaihi wasallama hatta idha kana bithaniyati lmurad, bayitira mu Taniimu awo ne beeyongerayo okutuusa ebagenda mu lusenyi olwo. We batuuka mu Taniimu ne bamuyitamu ne bagenda mu Thaniyatu Murad. Fadarafat alkaswa, we batuukawo eŋŋamiya y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama netuula wansi nekka ku maviivi gaayo eyitibwa kaswa. Faqala nnas, abantu basahaba baali bagiraba ng'etudde wansi ate bakyagenda, ne bakigamba nti halhal, situka, vaawo, situka tutambule. Fa alahat, negaanira wansi, negaana okusituka ensolo ya Nabbi. Faqalu khalaat lkaswa, basahaba ne bagamba nti kaswa erabika ekooye, amakulu gagiwedde, olugendo etambudde luwanvu. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kyava yabagamba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yabagamba nti ma khalaat lkaswa, enyamiya yange tekooye, tennaba kukoowa. Wama dhalika laha bikhulqin, ate ezo si z'empisa zaayo kuba nti mu lugendo wakati etuuka ate n'ebivaako. N'agamba nti walakin habasaha alhabisu lfiil, n'abagamba nti naye agikutte oyo eyakwata enjovu ezaali zizza okumenya Kaaba, ne kaswa nayo yagikkakkanyizza wansi agikutte awo. Thumma qaal, oluvannyuma n'abagamba, Nabbi we yalaba nti kasiwa etudde wansi n'agivaako, n'amanya nti wano alina okuba nga alamira basahaba be. Farafaa asabiahu, Nabbi n'awanika engalo ze, we yawanika omukono gwe, waqaal, n'abagamba basahaba be, yagamba nti wallahi nafsi biyadi, ndayira oyo awaniridde entunnunsi z'omutima gwange mu ngalo ze, amakulu awanidde omwoyo gwange, alayira Allah. Yabagamba nti la yasalni, tebagenda kubaako na kye bansaba kyonna, khuttatun yuadhimuuna fiiha hurumati llah, tebagenda kunsaba nsonga yonna ng'erimu okuba nti bagulumiza ennyumba ya Allah, bagulumiza eddiini y'Obusiraamu, illa ataituhum iyahu, okugjako ng'ensonga eyo gye bansabye ngibawa. Amakulu kyonna kye bansaba nga kirimu okuba nti bagulumiza Obusiraamu, ŋŋenda kuba nga nkibawa. Bwe baamala okuba nti ayogera nabo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ensolo yeyitibwa kathiwa nesituka. Fawathabat bihi, yasituka ku ttaka n'evaawo. Wemala okuba nga evaawo, faadala hatta nazala bi aqsa lhudaibiya, ne batambula okutuusa ebagenda ne batuuka okumpi n'ekitundu ekiyitibwa Hudaibiya nga bakiraba, ala thamadin qalilu lma. Batuuka mu Hudaibiya mu ddungu eririmu amazzi amatono ennyo, amakulu amazzi gaawo gaali matono, ate batuukawo mu kaseera ng'ennyonta ebaluma nnyo. Agamba nti innama yatabarruduhu nnaasu tabarruda, ebalengera enzizi z'e Hudaibiya ne bagwa mu mazzi, naye nga matono nnyo, tegabamala olw'ensonga gaali ga ddungu nga galiwo matono nnyo. Bwe baamala okuba nga bagagwamu, ate amazzi tegaabamala kuba nti baganywa bonna. We kyabatuukako ekyo, fashakawi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-atash, ne bagenda eri Nabbi ne bamuloopera ne bamugamba, ya Rasulallah, ennyonta etutta, tusaba obeere ng'otuyamba mu mbeera eno. Fantazama, mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kyava yatumya min kinayatihi, n'atumya ekyombo kye, n'akitumya bakimuleetera omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nawe si bwe yatumya ekyombo kye n'ateekamu engalo ze, wamala okukiteekamu, Nabbi mu bimu ku byamagero bye yalina, amazzi gaali gava mu ngalo ze, era bwe yakiteeka mu kyombo munda bw'ati, amazzi ne gatandika okuba nga yambuu, nga gatandika okuva mu buno obugalo bwe bwe gayiika mu kyombo. N'alagira basahaba be nti buli omu anyweko, buli omu asene okutuusa lwe munakkuta. Era bagamba nti ma zaala almaau hatta rawa wasabaru, amazzi tegaalekera kuva mu ngalo za mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama okutuusa bonna bonna bwe bakkuta. Ne bagumiikiriza ku ekyo. Naye falamma tumainna rasula llahi salllah alaihi wasallama fi Hudaibiya, omubaka Muhammadin salllah alaihi wasallam, jaa Budairu ibnu Waruqa Alkhuzai. Omusajja yali ayitibwa Budairu ibnu Waruqa Alkhuzaiyi yajja awaali omubaka Muhammadin salllah alaihi wasallama. Yali ava mu kika ekyaba Banu Khuzaa. Agamba nti wakanat Khuzaatu, ate ekika ekyo ekyaba Banu Khuzaa, aibat nusuri Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama min ahli Tuhama, baali abantu abaali baagala ennyo okutaasa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mu bika byonna eby'omu Makka, ng'abo ba Banu Khuzaa bo bamulwanirira. Naye babaayo pulaani gye bamusalidde ne bagitegeera nga bajja bamubuulira. Nabakisa Budairu we yajja awaali Nabbi olwatebenkedde mu lusanyi lw'e Hudaibiya, faqaal, Budairu yajja n'amugamba nti inni taraktu Kabu buni Luayi, ndese omusajja ayitibwa Kabu buni Luayi, nazalu adaa miyai Lhudaibiya, asse ku nzizi z'e Hudaibiya zonna zitaayizza, ali awo akulindiridde. N'agamba nti maahum laudhu lmutafin, balina ensolo, ensolo zibayita endalu enkambwe ennyo, zibakutegekedde, zibatambudde nazo, era ensonga yaabwe ebakuŋŋaanyizza, baagala kubanga bakutta. Budairu ebigambo ebyo wabigamba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kyava yamuddamu n'amugamba, Budairu, innama lam najiu liqitaali ahadin, abantu abo njagala obategeeze nti ekituleese tetulina gwe tuzze kulwanyisa yenna. Jina mutamirin, ekituleese kubanga tukola umura. N'agamba nti wa inna Quraisha, naye mazima Abakuraisha abo byembamanyiiko, agamba nti kad nakahtum lharubu, baagala nnyo embeera z'okuba nti balwana, amakulu baagala nnyo okuba nti babeera mu ntalo. Kad nahaktum lharubu, baagala ebintu by'entalo. N'agamba nti wa adarrat bihim, era baagala nnyo ebiva mu ntalo, nti abantu bafudde, bano bawangudde, bali babawangudde. Abakuraisha abo babyagala nnyo. N'agamba nti naye bategeeze nti fa inshaau madattuhum, ebanaayagala okuba nti batulwanyisa, batulemesa okugenda okuba nga tukola umura etuleese, naffe tujja kubalwanyisa. Era nga wetunaayolekera okuba nga balwanisa, agamba nti wayakhillu baini wa baina nnansi, olutalo lunaagenda okuggwa ng'abantu bategedde wakati wange nabo Abakuraisha abo ani yaani. N'agamba nti wa inshaau an yadkhulu fima dakhala nnas faaluuhu, naye ate baba baagala okweyisa ng'abantu bwe baayisa mu mbeera ey'emirembe, baatebenkera, tetukyalina ntalo, naffe tugenda kukola ekyo, tetugenda kubalwanyisa. N'agamba nti wa inhum abau illa alqital, naye bwe banaagaana ensonga eyo gye tubaleetedde, tujja bba tetusigazza kyassalawo okuggyako okuba nga tubalwanyisa. N'amugamba nti fawalladhi nafsi biyadihi, omubaka n'akyusa feesi ye n'agamba nti ndayira oyo awaniridde entunnunsi yange mu mukono gwe, n'agamba nti la aktulannahum, tugenda kubatta abo, ala amrin hatha, ku lw'ensonga eno ey'obusiraamu, hatta yankalida salafati au la yanfidhanna Allahu amra, ŋŋenda kubatemaatema okutuusa ekiso kyange bwe kinaasesebbuka kiggwewo, oba wakitiba Allah nassa bussa tteeka ŋŋambe nti baleke. Faqala Budail, ebigambo ebyo Nabbi wabigamba Budairu mu bukambwe obw'ekitalo, yamugamba nti sauballighuhum ma taqul, njagala okukakasa ŋŋenda kugendayo mbategeeze byonna byonna by'ogambye. Fantalaka hatta ata Quraishan, Budairu n'atambula n'agenda okutuusa we yasisinkana Abakuraishi. Faqal, kyava yabagamba nti inni kad jitukum min indi hatha rajul, nze nzize gye muli nga nva eri omusajja oli gwe mwategeddeko nti ali kujja eno, amakulu nva wa mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Agamba nti wasamituhu yaqulu qawlan, naye wembaddeko naye Mulabye ng'ayogera ebigambo, ebigambo by'ayogedde bye njagala okuba nga mbategeeza. N'agamba nti fa inshitum, wekiba kisoboka oba ye muba mwagadde, oluvannyuma lw'okuba nti mbagamba ebigambo bye mbajjidde eri omusajja oyo, yabagamba nti aridtuhu alaikum, nga muba musobodde mumuleke abeere ng'akola kyayagala, agende ku Kaaba asobole okuba nga addayo mu mirembe. Faqala sufaauhum, faqala sufahaauhum, aba abatalina magezi mu bo, ab'endowooza eya wansi, bamugamba nti la hajata lana, tetulina bwetaavu bwonna bwonna, an tuhaddithana minhu shaia, okubanga otunyumiza ekigambo kyonna kyonna okuva eri oyo gw'ogamba gy'ova, tetulina bwetaavu bwa bigambo bye. Faqala dhu ra'ayin minhum, ate eyali ategeera mu bo n'abagamba nti hati ma samitahu, wamma nnyumiza, tubuulire agambye ki. Budairu n'abanyumiza byonna byamugambye Nabbi, ye tazze kubatta, azze kukola umura, naye muba mwagadde lutalo ajja kubalwanyisa, naye agambye nti kasita munasumulula olutalo agenda kubatemaatema okutuusa ekitala we kinaggwawo, oba si kyekyo Allah yanaabataasa nga sizza bussa tteeka. Nabo ekyo bakiwulira ekyo nti kyazze nakyo omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fabaatha Quraishu Mikrazu bun Hafsi, Abakuraishi ne bamutumira eyali ayitibwa Mikrazu oba Mikrazu mutabani wa Hafsi, ne bamugamba nti genda oyogere n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, omugamba addeyo. Nabekiso Mikrazu we yajja awaali Nabbi, faqal, Nabbi yamulengera, bonna yali abamanyi nga yawangaalako nabo, yabagamba nti hatha gudirun, aa ono gwe bansindikidde oyo mwangu nnyo. Era bwe yamutuukako Nabbi yamugamba biri ebigambo byagambye Budairu, namugamba agenda obagambe nti tujja kubatta. Mikirazu era yaddayo misinde n'abagamba, abange, ono gwe Muhammadi azze leero si yooli gwe tumanyi, ayogedde ebigambo ebyo n'obukambwe obw'ekitalo ennyo, mumuleke agenda yeetooloole Kaaba, lwamaliriza agende. Bwe yabagamba ebigambo ebyo, faqala rajulun min Kinaana, omusajja omu okuva mu kika ekyaba Kinaana kyava yagamba, ismuhu, erinnya lye yali ayitibwa Hulaisu ibn Arqam, Hulaisu mutabani wa Arqam. Nabekiso kyava yabagamba nti wabanga oyo byabagamba ebyo, ababaka bombiriri baleeta amawulire ge gamu. Yabagamba nti dauni atihi, mundeke nze ŋŋendeyooko ew'omusajja oyo. Ne bamugamba nti tewali buzibu, eh, tihi, genda gyali obeere ng'oyogera naye omututaaseeko. Nabakiso n'agenda Budai ono Hulaisu n'agenda asisinkane omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nabbi we yamulaba nga ajja n'abagamba nti hatha Hulaisu. Buli mubaka gwe bamusindikira nga yali amumanyi, n'abagamba oyo ajja gye tuli bamuyita Hulaisu, Hulaisu ibn Arqam. N'agamba nti wahuwa min qaumin, ate ava mu kika ky'abantu yuadhimuuna albudna, bagulumiza nnyo, baagala nnyo eŋŋamiya. Amakulu bazisuusuubya, balaba omuntu ayoyoota eŋŋamiya bamwagala nnyo olw'ensonga nabo bazaagala. Nagamba nti fabaathuuhu, musindikire abamu ku mmwe bagende gyali n'eŋŋamiya ezo. Wastakbalahu alqaumu yalbun, ne bamwolekera nga ajja akyali mu kkubo. Kulaisi teyayogerako na mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wabula yali akyali mu kkubo, basahaba ne boolekera gyali, ne bagenda n'eŋŋamiya nga baziyooyoota, we bazisiimuula ku maliba gaazo, we baziyisa emikono mu maaso. Kulaisu n'abatunuulira ng'ate bano okuyooyoota kwe bayooyoota eŋŋamiya kusinga nabo kennyini nga bwe bakikola. Falamma raa dhalik, bwe yalaba ekyo ku basahaba ba Nabbi, qaal, yagamba ebigambo bino, yagamba nti ma yambagi lihaulai an yasudda ani lbaiti, yagamba tekigwana eri abantu abalabirira eŋŋamiya ku ssa erifaanaganako weebirito okubanga tubalemesa okugenda okukola kye baagala, okugenda ku nnyumba ya Allah. Era bwe yakiraba ekyo, ye tugambye teyayogerako na Nabbi, agamba nti wajara bainahum wa baina Quraishi kalamun ahfadhu, n'ateekateeka nga tayogeddeeko nabo, n'ateekateeka wakati waabwe n'Abakuraishi ebigambo byagenda okugamba Abakuraishi nga bikuuma bukuumi bano be bamusindisa okuba nga alaba. Faqala Urwa, Budairu n'addayo, ono Hulaisu n'addayo eri n'abagamba nti oli mumuleke, bali abasajja balungi olw'okuyooyoota kw'abalabye nga bayooyoota eŋŋamiya. Nabasiso yabibagamba ebyo. Waliwo omusajja yali ayitibwa Urwa ibn Masuudi Athaqafi, n'agamba bano betutuma balayika bali mu muzannyo, buli ajja yenna talina kyatuleetera kyamaanyi. N'agamba nti inna hatha, Urwa kyava yagamba nti inna hatha kad arada alaikum khuttatu rusudi fakubaluuhu, nti oyo gwe mulaba ali kubasalira pulaani, buli mubaka gwe tusindika adda n'amawulire ge gamu nga gataasa ye, ali kusala pulaani okuba nti mumuleka mukkirize byonna byonna by'abagamba. N'abagamba nti naye da'uuni atiihi, mundeke nze ŋŋendeko gy'ali mbeere nga musisinkana. Era n'atambula, atugambye ayitibwa Urwa ibn Masuudi Athaqafi. Urwa n'atambula n'ayolekera awaali omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fajaala yukallimuhu, naye nga tannajja nabbi yaburifinga basahaba be n'abagamba nti ajja bamuyita Urwa. Urwa eyajja nabbi ayogera ne basahaba be, faqal, n'agamba nti nahwa min qawlihi libudailu, yagamba ono tafaananako nga bali abazze ba Budailu abasoose okuba nga bajja. Era mu bigambo byeyagamba, yabagamba omusajja oyo tharuthala, mubuyabuya mu bigambo bye, ebigambo bye binyiiza, era wanaayogera ebigambo bye agenda bajolonga mumalirize nga munyiize, naye kummwe tewabaayo n'omu amwanukula, mwenna musirike ng'ayogera. Nabasi bwe yatuuka we baali, nabbi n'alaba nga Urwa yazze, musajja muzibu nnyo, n'amugamba ebigambo bye bimu bye yagambye bali abasoose, bye yagambye Budayiru. Bwe yamala obiwuliriza, Urwa n'atambula, babimugambye n'abeetooloola bonna, n'abadda emabega n'abayitako basahaba bonna. Bwe yabayitako, faqal, n'abagamba nti ayi Muhammad, yabagamba mummwe abakuŋŋaanye Muhammadi yaliwa? Kyokka ng'amumanyi, naye mu mbeera ey'okunyooma n'ababuuza nti ayi Muhammad, mummwe Muhammadi yaliwa? Bonna ne basirika ne bamutunuulira nga tewali amwanukula olw'ensonga amumanyi. Nabbi n'amugamba nti ndi wano, yenze. Kyava yamukwata mu kirevu kye n'atandika okukisika, wakisika, wakizza wansi, wazza waggulu, namugamba nti araaita, olaba otya, law istasalta qaumaka ila madinatikum, singa okwata abantu bo n'obazzaayo mu kibuga kyammwe eky'e Madiina. Namugamba lwaki? Namugamba nti hal samita min al arab ijtaha ahlaka qablak, nti bukyova wano n'ogenda e Madiina, walabako ekika ky'abawarabu bonna abasituka okuva wano e Makka nga bajja okuba nga babayiikiriza eyo gye mwalaga bifo nga tonnaba kutulumba olwaleero? Nabasi n'amugamba nti intakun ukhura fawallahi la ara wujuha, namugamba nti wobanga byenkugamba tobitegedde nga togenda kutambula oddeyo, mazima nze ndaba tolina lugendo, tugenda kubatemaatema mwenna tubamalewo nga temunnaba kutuuka wali ku Kaaba we mwagala kugenda. Nagamba nti wa inni ara aubashan min annansi, nava ku nabbi nadda ku basahaba, n'agamba nti wa inni ara aubashan min annansi, ate ndaba b'otambudde nabo aubasha, ebisosonkole by'abantu. Aubasha bamuntu nga talina magezi, ali awo mukalu. N'agamba ndaba ebisosonkole by'abano b'otambudde nabo basahaba bo, khaliqan an yafirru wa yad'u, bonna batiitiizi, ebandabyeko batidde era beetegefu okuba nti badduka emisinde babeere nga bakwabulira, naye yeggwa abasibye wano. Namugamba nti we yayogera ebigambo ebyo n'ajolonga basahaba, ajolonze omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Basahaba baali bamwagala nnyo era nga bamulwanirira nnyo. Abubakari obugumiikiriza ne bubula, era faqala Abubakari, Abubakari we yagamba ekyo n'amwanukula n'amugamba nti umsusu bathala llaati, kivumo. Yamugamba nti genda oli obwereere bwa katonda wammwe ayitibwa Laati oba Laata. Nabbi n'akyuka n'amutunuulira namugamba ogambye eki? Nti ye. Namugamba nti ya Rasulallah, ama walladhi nafsi biyadi, Ndayira oyo awaniridde omukono entunnunsi zange mu ngalo ze, amakulu alayira Allahu tabaraka wa taala. N'amugamba nti annafirru minhu, ffe tute oyo omusajja abeere ng'akujolonga mu maaso gaffe nga tumulaba, amakulu akuyiseemu amaaso nga ffe tulaba tuli wano tutunudde butunuzi. Nabissa Urwa bwe yalaba nga Abubakari amuvumye ebivumo ebyo, yakyuka n'amutunuulira. Kyava yamugamba nti walladhi nafsi biyadihi. Olw'ensonga yasooka n'abuuza basahaba nti ani oyo aŋŋamba ebigambo ebyo? Mbeera ya kunyooma. Bonna ne bamutunuulira, Abubakari n'asirika. Basahaba ne bamugamba nti oyo Abubakari. N'agamba nti ndayira, ndayira Katonda waffe oyo, singa omukono gwange guno tegulina bye gubadde bikola ebirala, yamugamba nti la ajitabika, nandibadde nkukuba n'ogwa wansi oba nenkutemaatema omutwe nengukuggyako. Nabiso wajaala yukallimu sallallahu alaihi wasallam, nagenda mu maaso n'okwogera n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ebigambo by'okuba nti amunyoomoola. Wabula ekikolwa kye yali akola nga kinyiiza basahaba. Waliwo eyali amuliraanye ku lusegere, yali ayitibwa Mugiira buni Shuba, kyava yakwata ekitala. Bw'akwata ekitala ekyo nga kiri fi mighfarihi, kyali mu kiraato kyakyo, n'akimukuba omukono gubeere nga guva mu kirevu ky'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Farafaa Urwa rasahu, Urwa n'asitula omutwe gwe. We yagusitula, waqala man dha, nagamba ani oyo akuba omukono gwange? Yaani oyo? Mbeera yakubanyooma. Mughira n'asirika. Faqaalu, basahaba ne bamuddamu nti Mughira buni Shuba akukubye omukono ayitibwa Mughira buni Shuba. Faqaal, namugamba nti ayu gudrun, ate yavaawo oyo yajja atya okuba nga ali mu busiraamu? N'agamba nti awalastu asa fi gurratik, nti singa sijjukira bikolwa byo bye wali okola nga tonnaba kusiramuka. Era bamunyumyako nti wakana Mughira bni Shuba sahiba qaumin min aljahiliya. Mughira nga tannaba kusiramuka yalina abantu be yali akolagana nabo mu mbeera ez'okuba nti baali tebannayingira busiraamu, era nga baali battanga abasiraamu, wa akhadha amwalahum, nga babajjako n'emmaali zaabwe ne bazitwala. Nabassa Urwa amugamba nti gwankuba gwe yabbanga emmaali y'obusiraamu, notta abaana b'abasiraamu, abakyala b'abasiraamu ne mubajjako ensusu ne mubatulugunya, ate kati gwe oweefuula omutukuvu. Bwe yabigamba ebyo sahaba, fa aslama Mugiira, n'asirika n'amutunuulira ng'ekituufu byamugamba bituufu, talina kyakuzzaako. Wamugamba ebigambo ebyo, basahaba bonna ne bennyamira ne batunuulira Mugiira buni Shuba. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kyava yabaanukula omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'abagamba nti fa amma lislaamu fa aqbal. Yabagamba wamma kewasiramuka, obusiraamu bwasangulawo biri byonna byonna. Falislaamu yajubu ma qablahu, obusiraamu oli wasiramuka ebibadde emabega byonna byonna, wakitiibwa Allah asazaamu. Namugamba nti wa amma almaalu falastu minhu fi shaiin, nti ate emaali gye wabbanga terina kyetukosa, olw'ensonga ssaawa eno tetulina kyetugyetaaza. Wakana Mugira bni Shuba, ate sahaba oyo ayitibwa Mugira bni Shuba ibn akhi Urwa, yali mwana wa muganda wa Urwa, kyova laba Urwa yali amutegeera nnyo. Nabiso Urwa wamala okuwulira ebigambo ebyo nga biva mu basahaba b'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abatiisizza tiisizza teryamuvaako. Jaala yarumuku ashaba nabiy, yatandika okwetegereza basahaba ba nabbi n'abatunuulira. Yuadhimuhu, yabatunuulira basahaba ba nabbi, ekitiibwa kye bamuwa n'okuba nti bamuwulira kyonna kyaba abalagidde. Bwe yabatunuulira Urwa basahaba ba nabbi, empa gye bamuwaamu ekitiibwa, farajaa ila ashabihi, yaddayo eri bali abaamutumye. Wamala okudda gye bali, faqal, n'abagamba ebigambo bino. Yabagamba nti ayu qaumun, yabagamba kibiina ky'abantu kikyensisinkanye olwaleero? Faqala wallahi, n'agamba mbalayirira, laqad wafattu ala almuluki Kaisar wa Kisra, nagendako mu bukulembeze bwa Kaisar n'obwa Kisra, abo baali bafuzi nga b'amaanyi. Nagamba nti wannajashi, N'ewa Najjashi mu Ethiopia natuukayo. Abo baali abasajja abaafuganga nga baali baduumira ate nga baweebwa ebitiibwa. Bamwogerako Najashi ye mufuzi eyafuga n'atuuka okuba nga n'abantu be abamu tebamumanyi, tebamulabako. Wamuleeteranga ebbaluwa, wayimiriranga wala eri n'ogisoma, ate ng'olina osoma n'eddoboozi ery'amaanyi ennyo asobole okugiwulira, ate nga ne waaba agiwulidde wakati awo walina okubaawo omulala addamu mesegi eyo ayongere okuba ng'agimutegeeza. Era ebbaluwa gye baasooka omumusomera nga oli ali ku lusegerere yali bbaluwa ya mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama gye yayaniriza n'agamba bagisome nga tewali anzivuunuulira. Nabakisa abo baali babitiibwa. Urwa abagamba abafuzi abo bonna nabagendako, nabalambuulako obufuzi bwabwe bonna, nagamba nti naye ma raaitu mulkan yuadhimuhu ashaabu, saalabako kabaka yenna ng'abantu be bamugulumiza ma yuadhimu ashaabu Muhammadi Muhammada, ng'abantu ba Muhammadi ekitiibwa kye bawa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. N'abagamba nti intanakhama nakhmatan, tasobola kubaako na ddusu lyawanda wansi okuggyako ne waaba alikanyuze wala. Nabbi teyali muntu awandawanda, naye agamba nga singa aba awanze tasobola kuliwanda ne waaba alisudde wala ne ligwa ku ttaka, illa waqaat fi kaffi rajulin minhum, okuggyako nga ligwa mu kibatu ky'omu ku bo. N'agamba mmutunuulidde ng'alibase fadallaka biha wajhahu, n'alisiiga mu feesi ye, n'alyesiiga mu maaso n'omubiri gwe gwonna gwonna ne yeesiiga. N'agamba nti wa idha amarahum ibtadaru amra, ate kyembalabyeko bw'abanga abalagidde ekiragiro kyonna aba tannakimalayo nga basitukiddemu misinde ala wudhuihi, babula kuttiŋŋana okuba nti balembeka amazzi gaafunako buuzu wansi olw'omukwano gwe balina gy'ali. N'agamba nti wa idha takallama, ate waaba ayogera nabo hafadhu aswatahum inda, bonna basirika, teryaddamu kubanga asitula ddoboozi. N'agamba nti wama yuhidduuna ilaihi nadrata aini llah, ate tebamutunuulira mbeera ya kumutunuulira nkalirisa, amakulu batya okubanga bamutunuulira ennyo. Agamba nti basahaba kyekitiibwa kyebawa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. N'abagamba nti waqad arada alaihi urwata rushdi faqubaluhu, n'abagamba ensonga zonna, pulaani zonna zabaleetera mubeere nga muzikkiriza. Eyamala obbagamba ebyo fashahida Urwa, n'atoola shahada, n'abagamba nze n'okusiramuka nsiramuse. Oyo yali ayitibwa Urwa ibn Masudi Athaqafi. Ye ripooti gyaleetera abasajja abo. Baŋŋambye wabaawo ebibuuzo, naye suluhu lhudaibiya mpanvu. Tunoonya suluhu hudaibiya, tetunaba tetunnagituukako, naye yo nyimpi, just tuginoonya gyetandikira, yavaawa suluhu al hudaibiya. Nabisiba Urwa addayo, tunaatera omumaliriza, anyumiza abawarabu byasanze ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, era we yakola ebikolwa ebyo fa anzala al aya, wakitiibwa Allah n'agissaako, n'assa aya mu Qur'an ey'ekitiibwa yagamba nti wahuwa alladhi kaffa aidiyahum. Naye ng'ebyo tetunnatuukayo, agamba nti walamma raa shababu Quraish, abavubuka mu Bakuraishi bwe baalaba bano nga basindisa ababaka ab'enjawulo, badda n'obubaka bwonna buwolereza omubaka ne babivaako ebyokuba nti bamulwanyisa. Abavubuka bagenda olaba nga balabika nga abagenda n'omukkiriza okuba nti ajja kukaaba, ne bagamba ebyo tetujja bikkiriza, tajja kukola umura ne wanaaba ayagala atya. Abavubuka ba Kuraishi bwe baalaba embeera eyo bagamba nti ffe katuleetewo olutalo, era ne baleeta nniya zaabwe ne bazijjuza ila alharubu, ne bagamba nti tugenda kusitula ffe olutalo tulutandikewo, tugende tubayiikirize basobole okuba nga balwana. Ng'ekyo bakikola ragubatan zuamaihim fi suluhu, nga balaba nti bakama baabwe balabika bakkirizza okuba nti basayininga endagaano n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Agamba nti faqarru fi huttati tahwilu bainahum wa baina suluhu, ne basala pulaani zaabwe ez'okuba nti basazaamu okuba nti nabbi akkaanya ne bali bakole endagaano. Agamba nti faqarru an yakhruju lailan, era ne basala pulaani zaabwe Nti mu budde obw'ekiro katuboolekere abasiraamu we bali, tubeere nga tubatta. Wayatasallalu ila maaskari lmusilimin, era ne beetooloola amagye g'abasiraamu mu budde obw'ekiro, babeere nga babagwira omulundi gumu. Agamba nti wayahduthu ahdathan tushghiru naara alharubu, basitule olutalo n'aba beebase nga tebamanyi nti lutalo lugenda mu maaso, babazuukuse babeere nga bajja okuba nga babeegattako. Wafiilan, era ne bakikola, ne beetooloola abasiraamu. Kad qaamu bitanfiidhi hatha alqarar, ne bagenda mu maaso okuba nti bayimirizaawo ensonga yaabwe ey'okuba nti bazingako abasiraamu babatte. Fakad kharaju sabiina au thamanun, baleeta nti baafuluma abavubuka 70, aba baleeta nti baali abavubuka 80. Minhum lailan, baafuluma mu budde obw'ekiro. Nabase bafuluma, fahabatu min jabali Tanim, ne bagenda ku lusozi waggulu, olusozi oluyitibwa Tanim. Wahawalu atasallulu ala maaskari lmusilimin, ne bateekateeka okuba nti beetooloola amagye g'abasiraamu. Baali bamanyi nti beebase bonna, bawumudde, ne nabbi yeebase, naye ekituufu baali beebase. Gaira anna Muhammad ibn Maslama qaidu lharasi, wabula sahaba eyali ayitibwa Muhammad ibn Maslama, eyali akulira ejje ly'obusaale kwolwo, ye yali akuuma ng'atunuulira ani ayinza okuleeta obulabe ku busiraamu. Era agenda okulengera abavubuka nga bakuŋŋaanye, n'alengera basahaba nga bakutte obusaale bwabwe, n'atabaduumira kubatta, wabula n'abagamba nti itakalahum jamia, baabakuŋŋaanako ne babeetooloola ne babawamba. Allah kyagamba nti wahuwa alladhi kaffa aidiyahum ankum, bwe bamala obbawamba ne babaleetera nabbi, ne batandika okwewaana, tubakutte, babadde bazze kuzikiriza busiraamu. Allah n'abagamba, nedda, ekyo nze akikoze. Lwaki? Wahuwa alladhi kaffa aidiyahum ankum wa aidiyakum anhum bibatni Makka. Allah agamba nti nze yasiba emikono gy'abalaba abo okuba nti we baatuukira tebaatandikirawo kukanyuga mafumu, nensiba n'emikono gyammwe ku bo, nti we mwabalengera temwateerawo busaale kubanga mubakuba. Amakulu, nze yabakuuma, Allah wammwe. Eyo aya bagireeta nti ekkiraawo mu Hudaibiya ku nsonga eyo ey'abavubuka abo. Agamba nti wahina idhin, nabbi we yalaba ekikolwa kye batandise okukola ku ye, arada rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yabatha safilan. Nabbi kyava yagamba nti kati sigenda kubalinda kuba nti be baaba nnumba, kambatumire omubaka agende ayogere nabo, yuakkidu lada Quraishin mawqifahu, abeere nga ajja amukakase amubuulire Abakuraishi bali kuki ku nsonga eno gye tuliko olwaleero. Fadaa Umaru, n'ayita Umaru buni Lkhattabi, n'amugamba nti njagala ogende. Aba akyayogera, tannamugamba nakyakkola. Faatadhara qailan, Umaru kyava yagaanirawo ekiragiro kya nabbi, era ng'akigaana waayogera ebigambo bino, n'amugamba nti laisa li ahadun, yamugamba nti laisa li ahadan min Makka, nze siinaayo muntu yenna mu Makka, min Bani Adiyi, mu bantu ba famire yange aba Banu Adiyi. N'amugamba nti oteesa ki wooba tolinaayo muntu yenna? Yamugamba, nze sirina wa luganda wange eyo gy'onsindika, ate abo bye mbakoze ebingi ennyo, we ŋŋenda eyo sijja kudda, bajja kunzita buyisi, ate nga sirina wa luganda yenna mpolereza. N'amugamba nti kati Umar oteesa otya? Umar oyo yali talina waatya kugenda, naye mu Hudaibiya yatya okulumba abasajja abo abawarabu. Namugamba nti farusil Uthman bnu Affan, namugamba nti sindika Uthman ibnu Affani. Namugamba nti fa inna ashiratahu biha, olw'ensonga ye ab'eŋŋanda be gye bali mu Makka, abooluganda lwe gye bali. Namugamba nti wa innahu muballighu ma aratta, ate nkukakasa oyo agenda kutuusa byonna byonna by'oyagala atuuse, mwesimbu. Kyava yagamba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nakkiriza. Waqal, n'ayita Uthumani n'amugamba nti akhbiruhum, genda eri abasajja abo abawarabu obagambe anna lam naati liqitalin, nti ffe tetuzze kulwana nabo n'ebitala tetulina, wa innama jina mu'maran. Naye ekituleese, tuzze kubanga tukola umra. N'agamba nti wad'uhum ila al islam, ate woobatuukako bakoowoola obagambe bakkirize obusiraamu. Wa amarahu, era n'amulagira omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, an yati rijalan la yastakhfi fihi ahadan bil imani, n'amulagira nti ate genda ne ku basajja abanyoomoofu be banyooma abaasiramuka be batulugunya eyo, obeere ng'obagumya, obagambe essaawa yonna tujja kubataasa. Fantalaka Uthman bnu Affan, Uthmani n'atambula nga wamulagidde omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hatta marra ala Quraishin, okutuusa bwe yasisinkana Abakuraishi. Wamala okubasisinkana, be yasooka okusisinkana yabasanga mu katundu bibaldahin, akatundu akayitibwa Baldahi. Faqaalu, ne bamugamba, aina turid, oyagala ki Uthumani, olagawa, ogenda wa? Faqaal, kyava yabagamba, qad baathani rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bikadha wa kadha. N'abagamba ekindeese, antumye omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ne kino ne kino ne kino byaŋŋambye mbategeeze. Oyo yabagamba ebyo, ne bamugamba nti qad samina ma taqulu fanfudhu lihajatik. Oyo baali bamuwa ekitiibwa. Uthumani yali musajja nga musuubuzi, ate nga musajja mukkakkamu nnyo, nga bonna bamuwa ekitiibwa. Ne bamugamba nti agenda otuukirize kyakutumye, genda okole kyoyagala. Waqama ilaihi aba waqama ilaihi Abana bni Saidi ibuni Lasi, n'asisinkana mu kkubo gwe yasooka otuukako, yali ayitibwa Saidi ibuni Lasi. We yamusisinkana, farahaba bihi, n'amwaniriza mu Makka olwo agiyingidde. Thumma asraa farsahu, oluvannyuma n'amuggyako eŋŋamiya ye, ensolo ye gye yali atambuliddeko. Fahamala Uthman ibnu Affani ala lfarasi, Uthmani naye eŋŋamiya n'agita n'agimuwa, n'amugamba yiiyo. Bwe yagimuwa, n'amugamba nti kati genda oyingire e Makka. N'ayolekera eri abasajja abo abatuuseeko obubaka bw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Agamba nti waballaga risala ila zuamai Quraish, era obubaka n'abutuusiza abakulembeze b'Abakuraishi n'abanyumiza. Agamba nti falamma faragu aradu alaihi an yatuufa albait. Bwe batuula ne batunuulira ensonga za Uthumani, ate tugambye musajja mukkakkamu, ne bamugamba kati gwe tukuwadde akakisa, genda oweetooloole Kaaba, amakulu kola umura gwe ogende. Farafada hatha al arad, Uthumani n'agaana akakisa ke baamuwa. Wa aba an yatuufa hatta yatuufa rasula llahi sallallahu alaihi wasallam, n'agaana n'agamba nze sigenda kwetooloola Kaaba eyo okugjako ng'agyetoolodde omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wahtasabathu Quraishan inda, bwe baalaba Abakuraishi ng'ekyo kyabagambye, ne bamukwata ne bamusiba ne bamuggalira. Nga lwaki bamuggalira? Laallahum aradu an yastasharu, baayagala okuba nti bateesaganya, batunuulire mu bino byabaleetedde bavaayo naki era basalawo ki ku kyo. Bwe baamala okuba nti bateesa, agamba nti thumma yaruddu Uthumana bnu Affani bijawabi ma jaa bihi risala, oluvannyuma badde eri Uthumani bnu Affani bamuwe ansa z'ebyo bye yazze nabyo mu bbaluwa gye yabaleetedde. Watala al ihtibas, naye enteesaganya zaabwe ezo zaatwala akaseera kangi, akaseera kaali kawanvu. Era fashaa baina almuslimiina anna Uthumana qutil, amawulire ne gatandika okusansaana mu basiraamu nti abange, Uthumani bamusse, Uthumani attiddwa. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yagamba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ng'amawulire ago gamaze omutuukako, yagamba nti la nabrah, tetugenda kulekeraawo, hatta nujazi, tetugenda kulekeraawo, hatta nunajiza, okugjako nga tumaze okuba nga tusasula alqaum, ekibinja ky'abantu abo abatuusizza Uthumani ku ekyo. Thumma daa ashabahu ila albayt, n'agamba tetugenda kussa mukono newankubadde ebita tetubirina, tujja kubalwanyisa abatuusizza ku Uthumani ekyo. Era n'ayita basahaba be bonna be babayita n'abassa ila albayi, mu kuba nti bamwewerera, bamugambe tetuli kuta. Tetuli kuvaako embeera ne weenaabeera etya nga nzibu nnyo wano we tuli mu Hudaibiya, tetuli kuvaako mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Era ne bakola ekyo, ne bakuŋŋaana we bali, yubayiunahu ala an yafirru, ne bamulaganyisa nti nabbi kyonna ekijja tetugenda kudduka, tetugenda kukuvaako. Wabayaatuhu jamian, bonna bonna ne bamwewerera ala lmauti, nti ffe paka ku kufa, naye nga tetukuvuddeemu. Wa awalu man bayaahu, era eyasooka okuba nga ayeewerera nabbi yali ayitibwa Abu Sinani al Asadiyi, oyo ye yasooka okuba nga amwewerera. Owokubiri yali ayitibwa Salamatu ibn Akwa, oyo ye yeewera emirundi esatu, wagenda wadda n'agamba nabbi nze sirikuta. Beewera basahaba bonna bali ku kigambo kyekimu. Baba bakyali awo, faraja Uthman ibn Affani, Uthman ibn Affani n'akomawo. Aya era yakkira ku abo basahaba, yagamba nti laqad radhiya llahu ani lmuminin, Allah yasiima abasiraamu abo, idh yubayiunaka tahta shajara, mu kaseera bwe bajja wansi w'omuti ne bakwewerera nti tetuli kuta, n'abasiima Allah. Baba bakyali awo, Uthmaani n'atuuka naye n'agenda ne yeewera ne yeegatta ku basahaba be boogedde naye. We yamala okutuuka, faqala Uthmaani, Uthmaani n'amugamba nabbi sallallahu alaihi wasallama nti abasajja bakkirizza okuba nti bateesaganya naawe. Eno gye tugendako gye bayita suluhu al Hudaibiya. Obwedda biri tunyumya ebyaliwo nga tennaba kutuukawo. Nabasi ne bamugamba bakkirizza basayininga endagaano eyo eyitibwa suluhu al Hudaibiya. Fantadharu man yati, nabbi abuuza Uthman nti ani gwe bali kusindika mpandiike naye endagaano? N'amugamba simanyi, tebambuulidde, naye bagambe bakkirizza musayininga endagaano. Ne balinda ani gwe banaabasindikira. Nabakise bamala okuba nti batudde akabanga, arafat Quraishu dhiqa almawqif, Abakuraishi bamanya nti embeera ekituufu ebayinze, tebakyamusobola omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fa awsaat ila baathi Suhairu ibn Amuru, ne bagamba naye bwe tuba tugenda okukola naye endagaano eyo, tumusindikire omusajja atateesa, ye togenda kuba nti omugamba bigambo abiwulire. Era n'omusajja oyo yali ayitibwa Suhairu ibn Amuri, ne bagamba gwe tuba tusindika li aqdi sulhu, akole endagaano n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Naye so nabbi n'alinda, agenda okulaba ng'era Suhairu yajja, era bamulamira bamusindikira olupapula oba ebbaluwa eriko amateeka ge balina okutambulizaako endagaano eyo, kyebasazeeko nga bo nga nabbi kyalina okukola kugigaana balwane obakkirize endagaano egende mu maaso. Endagaano yeeno gye bamuwandiikira, ebbaluwa gye bamusindikira, agamba nti waaqada lahu anla yakuna fi suluhu illa an yarjiu amihim hatha. Bamugamba mu ndagaano gye tugenda okusayininga nti nabbi talina kutuuka ku Kaaba olwaleero omwaka guno gwazze, okugjako omwaka guli ogujja. Ekyo kyetteeka erisooka, tagenda kujja ku Kaaba omwaka guno, wabula ajja kujja omwaka guli ogunaddako gwagenda okuba nga ajja agende mu umura. Nabassa ebbaluwa agimusomera. Mu bbaluwa ebyalimu gye baleetedde omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bamugamba nti yarjiu min amin, omwaka guno muddeyo eri e Madiina, fala yadkhulu Makka, temugenda kuyingira kibuga kya Makka. Nagamba nti wa idha kana alaamu alqabil, ate singa gunaatuuka omwaka guli ogujja gwe tubakkiriza, agamba nti dakhalaha almuslimun, abasiraamu bagenda kuyingira mu Makka, fa aqamu biha thalathata ayam, naye Makka bagenda gimalamu ennaku ssatu. Amakulu bajje bakole umura mu nnaku ssatu nga tetukyayagalamu musiraamu yenna. Bali mu ndagaano gibawo omubaka nagamba nti ate banaaba bajja maahum silahu rakib, bajje n'ebitala bino ebyabatambuze, si biri ebiwanvu eby'olutalo, tebalina kujja na bitala binene. Lyeryo etteeka erisooka. N'abawa eryokubiri, n'agamba nti waduu lharubu baina tarafaini, nti ate etteeka eryokubiri lye tukuwadde, tewaddamu okubaawo olutalo wakati w'ebibinja bino ebibiri, ekyaffe n'ekyammwe, ashara sinin, ebbanga lya myaka 10, tetuddamu okuba nga tulwanagana. Wayakufu baduhum an badi, buli omu akweka enjala ze. Amakulu teri alumba munne kumuggyirayo njala kubanga amulumbagana. Lyetteeka eryokubiri. Erisoose, tebageza ne bayingira Makka mu mwaka guno, baddeyo banadda omwaka ogujja. Eryokubiri, basazeemu ebyokulwana, tewali lutalo lubeerawo lwonna ebbanga lya myaka 10. N'amugamba ekyokusatu, yagamba nti man ahabba an yadkhula fi aqadi Muhammadi dakhala fiihi, yenna ayagala okuyingira mu ddiini ya Muhammadi tumukkiriza agiyingiremu. N'agamba nti waman arada an yadkhula ahda Quraishi, ate na yenna ayagala okuba nga yeegatta ku saidi y'Abakuraishi, amakulu abadde musiraamu n'abuvaamu ajja eno, naye akkirizibwa okuba nga akikola. N'amugamba nti wanutabiru alqabilatu allati, nti ate omuntu yenna, lino lye lyakosaamu omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bamugamba nti omuntu yenna waba ayagala okwegatta ku ffe asiramuke mu kika kyonna mwava, asiramuka tewali buzibu. Ate yenna aba asiramuse n'ayagala okuba nti adda eno, naye tewali buzibu, mu kika kyonna kyava, buli omu tumuwadde akakisaako okuba nga yeesalirawo. N'amugamba ekyokuna, n'agamba nti man ata Muhammadan min Quraishi min ghairi idhni waliyihi ay hariban minhu radduuhu, nti yenna anaava e Makka n'asiramuka n'atambula n'ava eno n'ajja eyo gye muli, ng'ate abantu b'ekika kye tebamukkirizza kubanga atambula, mulina okuba nga mumukomyawo eno. N'amugamba nti waman jaa Quraisha mimman maa Muhammadin, ate yenna aneegatta ku Bakuraishi awamu n'abo abali naawe, ai hariban minhu, anaamwawukanako, lam nuradduuhu, ate ffe tetugenda kumuzza. Amakulu oli akkirizibwa osiramuka n'asigala waali. Lwaki baagala bamusigaze? Bamusse ku bibonerezo, bamutulugunye paka wanaava ku busiraamu. Kati etteeka eryokuna ne bamugamba singa atutolokako n'ajja eyo ng'abantu be tabasabye kumukkiriza, ate nga neyo yabasaba nga baali tebakkiriza, oyo mumukomyawo gye tuli. Ate abaavudde mu mmwe n'ajja eno, ffe tetugenda kukola ki? Tetugenda mumukomyawo. Eryo lyetteeka eryokuna eryakosa abasiraamu n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nabisi wamala okumugamba ebigambo ebyo, fasakata Suhairu, Suhairu n'asirika. N'amugamba kati kwekyo otugamba ki? Obiwakanya tulwane obukkiriza tubeere nga tubaleka n'ebitala temulina? Nabbi bwe bamugamba ebyo, nga tumaliriza ddakika nga 5, fadaa Ali, yayita sahaba we ayitibwa Aliyi, fa amla alaihi, n'amulagira awandiike. N'amugamba nti iktubu bisimillahi rrahmani rrahim. N'amugamba ku bbaluwa waggulu wandiikako ekigambo bisimillahi arrahmani rrahim. We yamugamba kiwandiika ekigambo ekyo, faqala Suhairu, Suhairu kyava yamugamba nti amma rrahmani la nadiri man huwa, nti ku bbaluwa ndabye otandika n'ekigambo bisimillahi rrahmani rrahim, naye ffe oyo Rrahmani tetumumanyi. Endagaano gye tuli kusayininga, tuli kusayininga naawe, oyo Rrahmani la nadiri ma huwa, ffe tetumumanyi, tomuteeka mu ndagaano yaffe. Walakin iktubu bismika Allahumma. N'amugamba nti oba kale oyagadde tandika na bigambo ebyo, wandiika ogambe nti bismika Allahumma thumma smuk, wandiika ekigambo ekyo, womaliriza oteekewo erinnya lyo, totugamba bigambo bya Rrahmani. Fa amala Ali anyamsah, nabbi n'alagira Ali asangulewo byabadde awandiise. Ali n'abisangula. Wamala okubisangula n'abagamba nti kati wandiika byenkugamba. N'amugamba nti hatha masalihu alaihi Muhammadin rasulullah, n'agamba nti bino byakkiriza omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Bwe yakyogera ekyo, faqala Suhairu, Suhairu n'amugamba, yamugamba nti law nalamu annaka rasulullah, yamugamba nti singa tubadde tukimanyi nti gwe oli mubaka wa Allah, yamugamba nti wallahi ma sadadnaka ani lbaiti, tetwandikuganye kugenda wali ku Kaaba kukola umura singa ekyo tubadde tukimanyi. N'amugamba nti wama katalnak, ate tetwandikulwanisizza, walakin fe ebyo tetubimanyi byoli kuteekako nti bya mubaka wa Allah, walakin iktubu Muhammadi ibuni Abdillah. Ku ndagaano yaffe jjawo ebya rasulallah, Owandiikewo nti Muhammadi mutabani wa Abdallah, fe oyo gwe tumanyi. Faqala sallallahu alaihi wasallama, weyakyogera ekyo n'agamba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yamugamba nti inni rasulullah, nze ndi mubaka wa Allah, wa in kadhabtumuni, newankubadde munnimbisa temunzikiriza. Wa amala Ali, era n'alagira Aliyi an yaktuba Muhammad bni Abdillah, n'amugamba nti bisangulewo nga wagambye, owandiikewo nti Muhammadi mutabani wa Abdallah, wayamhu lafdha rasulillah, osangulewo ekigambo ky'omubaka wa Allah. Fa aba Ali, Ali nebimuzitowako n'agaana, n'amugamba sijja kukisangula, sisobola kukisangulawo ya rasulallah. Famahahu biyadihi, nabbi n'akyesangulira ye kennyini. Wamala okuba ng'akisanguddewo, amakulu oli kyabadde ayagala, thumma tammat bikitaaba, n'amulagirira byaba awandiika ne bamaliriza endagaano eyo. Naye wa bainama yaktubu, baali bawandiika, tannaba najjimuweegende naye ng'ewedde, idh jaa aba jandali, kyava yajja sahaba eyali asiramuse ng'ali eyo bamukuba emigga, eyali ayitibwa aba jandali, najja ibuni Suhairu. Ate Abajandali yali mutabani woono Suhairu alikola endagaano ne Nabbi. Nabassa yajja nga akubiddwa Abajandali, wajja mu mbeera enzibu ennyo, n'atuuka awaali abasiraamu, naye ng'avudde min asfali Makka, yava eyo mu Makka ng'ajja adduka, hatta rama binafsihi baina dhuhuri lmuslimin, n'agwa mu maaso ga bannabbi, n'agwa awo nga mugonvu bamukubyekubye. We yagwa wansi, faqala alhamdulillah, n'agamba alhamdulillah, mponye, famire bagitta naye nze mponye, mbasimattuse. Wakigamba ekyo, faqala Suhairu, Suhairu n'amutunuulira n'amugamba nti hatha awalu ma uqadhiika, yamugamba nti ono nno mu ndagaano gye tuwandiise ono gwe ntandikirako. Tukyabijjukira nti abaasiramuse n'atoloka eri ono tetumukkiriza kujja, kati ono gwe ntandikirako, tuddeyo naye eri. Nabekisi wakyogera ekyo, Abajandali ku mbeera gye baali bamuyisizzaamu yali abonyeebonye. Suhairu n'amugamba ono gwetandikirako. Nabbi n'amugamba nti wallahi inna lam nakudhi lkitaabu bada, nti naye ng'endagaano tubadde tetunnagimaliriza. N'amugamba nti endagaano ekyagenda mu maaso, ono mundekere. Faqala Suhairu, n'amugamba nti inna la uqadhika bishaiin bada, woba omunnyimya ono ebyo byonna tusazizzaamu, tetulina ndagaano yonna gye tukola naawe oluvannyuma lw'ekyo, katujje tubalwanyise tubatte. Faqala sallallahu alaihi wasallama, nabbi n'amwegayirira namugamba nti ajizihuli, mundekere ono, abasigadde tunaabazza. N'agaana Suhairu, n'amugamba nedda, simukulekera. Faqala ma ana bimujizaahu, nze sigenda mukulekera oyo. Faqala bala, bala fa'il, n'amugamba kale wegubanga gwegwo, kola kyonna kyonna ky'oba oyagala. Wakad daraba Suhairu bun Amri aba Jandali wajhahu, Suhairu n'akuba aba Jandali oluyi mu feesi lye. Omuwarabu wakkuba oluyi mu feesi aba akunyoomye. N'agamba nti watanakhama lahu, n'amuwandulira n'eddusu n'amuwanda mu maaso. Wa akhadha bitalabisihi wa jarrahu, n'akwata enjegere gye baali bamusibye n'atandika okumuwalula okuba nga amuzzaayo eri ewaabwe, liyarudduuhu ila almushirikin, abeere ng'amuzzaayo eri eri abashiriku. Wajaala aba jandali yasrakhu bi ala sauti, aba jandali bwe bamusitula, bwe bamuwalula okuba nga bamutwala, yalaajana mu ddoboozi erya waggulu nagamba nti ya maashira almuslimin, abange mmwe abasiraamu, auradu ila almushrikin, mwagala nze banzizeeyo eri eri abatali basiraamu, liyaftanuuni fi diini, bantuuseeko ebibonerezo olw'obusiraamu. Abyogera basahaba bamutunuulidde n'omubaka amulaba. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kyava yagamba omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ya aba jandali, owange gwe aba jandali, inni rasulullah, nze ayogera naawe ndi mubaka wa Allah, isbiru wahtasibu, kyenkusaba beera ng'ogumiikiriza, ate beera n'essuubi lino lyenkuwa, fa inna allaha jailun lak, njagala okukakasa Allah akuteereddewo, waliman maaka min almustadafin. N'abo abali awamu naawe abatulugunyizibwa olw'obusiraamu, Allah abateereddewo farujan wa makhraja, abateereddewo obufulumiro essaawa yonna tubanona. Namugamba naye inna kad aqabna bainana wa baina alqaumi suluha, naye ekitukulesezza bakutwale, mazima ffe tukoze wakati waffe ne wakati w'ekibiina ky'abantu abo endagaano, wa atiyanihim, ate endagaano eyo tumaze okuba nga tugibawa, tugikakasizza, ala dhalik, ku kyo tukikakasizza nti ntuufu, abantu abo tumaze okuba nga endagaano eyo tugibawa. N'agamba nti wa atauna ahda llahi fala nabdalu bihi, naye njagala okukakasa endagaano ya Allah gyakola n'ebitonde byetajawukanako. Bwe yakikola ekyo, we yabyogera ebyo nabbi, fawataba Umaru, Umaru ibn Lkhatabi n'alinnya ku lujegere lwa Aba Jandali. Suhailu amuwalula amutwale, Umaru n'alulinnyako. Wamala okuba nga alulinnyeko Umaru ma Aba Jandali yamshi, n'asula, namugamba tetuganye omuzzaayo, naye ate tomuweebuula, tomutwala ng'omukulula wansi. Namugamba muleke ayimirire, asobola okutambula. Umaru n'amuyimiriza sahaba oyo. Wamala okuba ng'amuyimiriza n'ayogera ila janibihi yaqul, yali wano ila jambihi yaqul, yamuli ku lusegere lwe ng'ayogera ebigambo bino, naye nga ne Suhailu amutwala abiwulira. N'amugamba nti isbiri ya Aba Jandali. Yali Umaru kye yali anoonya kunyiiza musajja ono asobole okuba nti oba amulwanyisa amumalirize. Yamugamba nti guminkiriza owange Aba Jandali, fa innama hum mushrikun, bano abaddu bashiriku, bakafiiri, tebalina kantu mu maaso ga Allah. Gwolinayo wofiira wano Allah agenda kuba akusiimye. N'amugamba nti wa innama damu ahaduhum damu lkalb, nti omusaayi gw'omu ku bano mu mbeera nti bakafiiri bashiriku gulinga musaayi gwa mbwa. N'agamba nti wayudini qaima saifu minhu. Ebigambo ebyo ng'abyogera waweweeta ekiso kye Umaru kyakutte, wakijjayo wakizzaayo, naye nga Suhairu ibn Amuri amutunuulidde. Umaru alinda kigambo kimuvaamu. Weyalaba nga Suhairu tanyega, n'amugamba nti rajautu an yakhudha saifu. Yagamba ebigambo bino ng'abigamba Aba Jandali, n'agamba nti rajautu an yakhudha saifu yadribu bihi abaka. N'amugamba nti Aba Jandali, owonye kitaawo okuba nti agumiikiriza, obonye okuba nti omutwe gwe gwo oguddizaayo bali Abakuraishi. Ne bamutwala sahaba oyo ayitibwa Aba Jandali. Nabisse munansonyiwa akadde tukawanvuyizaamu, nategese simanyi budde ki bwe nnina, nentegeka biwanvumuko, naye yeyo mu bufunze eyitibwa suluhu al Hudaibiya. Tugigenze supiidi olw'okwagala eggweko. Tusaba wakitiibwa Allah atuwa obulungi obuli mu bigambo ebyo ebitusomesebwa lubeerera, atuwa okubikwata naffe tubisomeseeko abalala ebituufu mu byo ne tusaba.